webali nnyo munnaffe ate basimbe Dan okuba tuzaako emboozi eyo era twongera okukulisaayo abantu mwenna abasobodde okubanga mwegatta mu kusaba okwo okwafundikidde olunaku olwajjo mu nteekateeka n'eggandaalo ate eri amazuukira aga Yesu Kristo. Tugenda kwegatta ku munnaffe Sandy Charles ali mu bitundu eby'Namayingo agenda tubuulira enkuba etonnya nnyo e Namayingo bitundu bino ensangi zino era enguudo zaayo zayongedde okubeera nga zoonooneka. Sandy Charles tubuulire embeera y'amakubo eryeti eyo batugambe tebitegeereka bulungi naye gw'oliyo katukwegatteko tubuulire ate embeera bweri. Njagala kulisaayo omuntu yenna eyabadde olunaku lwajjo mu kusaba kwa Good Friday e Canaanland okwategeddwa n'omusumba Aloysius Bugingo owa Church ya House of Prayer Ministry International. Olunaku lwaleero wano wendi ndi ku Trading Center emanyirwa nga Tanganyika wano kisangibwa mu ggombolola mu Town Council ey'Ebbanda mu district ey'e Namayingo. Wabula njagala kutegeeza nti abaliyo bo ate bakaaba kubanga amakubo go gayonooneka. Bangi bagamba nti abaana bamaama bagenda okuzaala nti abaana abamu bafiira ku kkubo kubanga amakubo gaba mabi, ebyentambula byalinya n'ebisale kubanga wa boda atasobola kutwala ekirooge kuba eri mu kutonya. Ngenda kuba neeyunga kubano bennina wano batubuulire embeera gye bayitamu eryeta olunaku olwaleero wano. Batubuulire obuzibu buliwa, lwaki amakubo gaabwe mabi. Mukulu amanya gogwane tuli live ku Omunyo Live Soul TV tubuulire embeera gye mulimu eryeta. Tankwata akazinda. Tankwata akazinda mukulu. Ese ameta kange bananga Ochopa Richard nese chairperson wa Siamba Village mu parsi Buyombo Banda Town Council mu Namayingo district. No kuli nende bidinyu bya makira era makira kefe kafwa otulire lala hundulwa na Namayingo paka hunyanja no cha hunyanja amakira simalayi kusaba obuyambe okutula ku government yefe ya NRM alala nenda bakulembese befe bakwadola mu bitundu byefwe. Okay, katuyunge ku mulala mukulu tubuulire embeera eryete wanene. Embeera efwe embi muno kulo okubeera nokudaha okusamule fulani kwire kwibule ikubita ate n'obubira wa bodesi mu kwicha hasi yahecha okulwengira. Okay, ngenda kuba neyungako ku babiri meya tubuulireyo embeera eryetya abantu bagamba nti embeera mbi. Embere nembi muno kulokuba okutandikira lela okutanganyika n'okule n'okolera ebujwanga engire kyebujwanga okutela ebubanga ku kyebusiro engiro yafire lela batatwadola bakulembese kubera kusaba bakulembese befe bakwadola nkwesika kutacyo thodo mulimo mulayi hakwasubere kuti basinyalo tukolera mulimo mulayi okutira okufukira kumulanga kulubale bora kuti makira kafire lela batukonye basobola otwamba makira kasobola kuchamu moni kusobola okwesuba mirembe okwegasa ngabantu bana Uganda kubasaba na saba dira abakosomwe mwe mulayi kuhasubira kusobola okusomuli bomulayi kusobola mwa abavuzi ba boda tubuulire mwe mukalubiza abamama nga bagenda okuzaala mubasaza sente meka ngafwe aba boda kakati okusinzira ku kubengere wefananiramu era kiri bwe kiri nti owa boda kasita wampita nganze nkube egude era kiri nti era nange ndino kumusasuza okumuja ke sente nyingi kuba nange era mbala engere enkubo yefananiramu nange nesalawo okugamba nti nange mujeko akasente akawera kuba. Okay, kanjira asembyeyo bamama bano ababiri batubuulire embeera gye balimo kuba bebazaala batugamba nti muzaalira ku kkubo. Mama obuzibu buliwo? Ameta n'eddoboozi Esther Lucia Tunaboli ane Buyombo. Amazima kene kulina obukyuni ng'effe bahaye ebihabikiro bungi wicha walwala muhayo lyasito odaho kyo hwetusaho naye nga nolanga wa boda ahubora timbula inda habita nawe wehonyo mwene omwana hulwalira hali kufira hungira hulwembera engira chanyasiha nadala nuwola mu myalo bantu befe kidaho bwato huobenga lwolubitawo banange gavumenti yefwe mutuyambe huli bubi era huli bubi dala mutuhonye. Kamalize no mama ona tubuulire yo embeera eryeta mwabazadde tubuulire muzaalira wa? Banange semeta bananga Jambo Florence saba banange gavumenti tuyambeho efwe bahaye huli bubi onyolo muhaye ali bubi ari kudaa kuibula nenge ngeri okumwira mu dwaro bihayire no kugura boda simu boda abola ati sasa ndahecha kulwa amadosi usaba gavumenti tuyambe huli bubi musitundu sefu setanganyika mbe basa muno gavumenti ni mucho tuyamba nasa yabeso mukisa. Mama onakyoyogera kale kansembyeyo ono alabika owo omwana ono yabasembayo olwobudde. Mama tubuulire embeera nga bweri. Ameta kange nawire Kristini ndiano lakini kwa holo kuibula
Kumengeri no cha huwa boda ruha mulo umesendos lakini wa boda hamla mitwalo chibiri kwa huire mudu waroba ochole engirambi. Okay. Sisobola kuzuka waawo ku lw'obudde naye eyo y'embeera eri mu bitundu bino. Jjukira nti wano we tuli ya ssentebe wa disitulikiti y'e Namayingo gy'asibuka amakaage wano Kinyona Pindi, woman member of parliament wano nawo saako ne area member of parliament nabo ali kumpi awo Wanyama Michael, Makoha Margaret and Sanya Ronald. Abo be bakulembeze ate basibuka mu kitundu kino kyennyini naye eyo y'embeera abatuuze gye beekubira endulu okulaba nti batereza amakubo. Ku lw'obudde kankulisa omuzindaalo muganda wange Muhammad Wamala Sunday Charles.